Ligi gwanga yogana Premier League ezemo okuzinyibulwa lino no mpira wakati wa Mbarara City FC ngecheza SVira ku kisawe Chaka stadium against Semakula and that ball coming down, referee indicating omupira gudogezo kome kirezebwa agwede maliri ngati wayengede katimba kamune era maliri gano garote club SVira kuboli omwendo kufa mipira musanvu ngati Mbarara City wezo bwone munana physiotherapist wait. Ate muzanyo kugalize mpaka bana Uganda 5 bibasibudo kugende Kenya okweta mpaka za Grand Nairobi Lions ezigende okuberawo encha tuli wano okwagaliza bana Uganda 5 okuba ngabagenda Nairobi mpaka za obugali tubagaliza birungi byerere batadde mu amanyi babadde ba bakola practice kati tumanyi nti kumtendera guno oguli international bagenda tukola obulungi bungi bano bagenda kuvuganya mu kilometers wa munsanvu era bavuzi betogedde kunabo batuka kasiza nga ebyetegeso obulungi mutendera ogusooka ogwa bavuzi abali professional tutwala abantu 16 mugwokubiri ogwabaana abato mulimu abaana 6 mugwokusatu ogwa black mamba tutwala abavuzi 11 then abasigadde kwabo kubanga tutwala abantu mutoto tutwala abantu 5 ate muzanyo gw'okuwuga enyumba ya Superman esitukidde bwana ntabega bw'empaka eza swimming gala eziteekeddwa ku ssomero lya Kampala Kindergarten Association e Nakasero empaka zino zimaze na kubiri nga zizanyibwa era enyumba ya Superman ekuŋŋanyiza obubonero 2007 abayizi abasoba mu 3 bebete mu mpaka z'omulundi guno era Nanyanzi Ruthi akulira essomero lino yeebazizza abayizi olw'okukolesa omutindo omulungi mu mpaka zino so okuva olunaku lwa jjo twatandise nga tulaga abaana bye basomye okutuusa olwaleero tukimaliriza abaana balaze skills ze basomye ebyo bye basobodde okusoma mu kuwuga mulabye abaana abamu nga basobola okudivinga mu mazzi mpulira bulungi nnyo nti olunaku lwa leero tutuuse ku buwanguzi olw'okubanga tekibadde kyangu nga namwe mukirabye competition ebadde tayiti nnyo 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 emizanyo gino kiteekeddwa ku kidiba ky'essomero lino era ennyumba ya Power Rangers yekuta ekifo ekyokubiri n'obubona 2006 olwo ennyumba ya Marshall Rangers yekuta ekifo ekyokusatu n'obubona 2005 Wow, sinza kuyongera dakika zitambude zizine.